The buzz yuji kwetu chali kubanga esonga zo nyingi dala ezo kukutu sako muganda wange. Na ye echiri wokati enkola gana ya President Museveni owe Uganda ne Kagame owe Rwanda ye yonge doku sasika. E, kubanga echintu chine echintu chitabuse enkola gana ye yonge doku guwao wakati wa mawanga abiri nebana wakule mbeze. Kubanga matube yonge dokufa kusaidi zombi. Na ye, soko subscribinge, onyigene ukadeka notification, osobolo kubanga umanya esonga zona ngabwe zita ambula. Eche chomuganda wange, amanya MC Morio UG. Ngabwe nkugambie nti, nkola gana ya Uganda, ne Rwanda, ye yonge dokusasika. Government ya Uganda, ya wandisi ebaluwa okuita mu Foreign Affairs Minister, gubaita Jeje Odongo, nge wandikira government ya Rwanda, ngaba galaba sisinkane, basobolo kubanga ngaba kanya kusonga, ngabwe zigenda maso, ngabwe zimiride, wakati wa mawanga ganabidi. Wabula te, government spokesperson oweguanga eri Rwanda, gubaita Yolande Makolo. Agamba ntiye, teba sobola ku holding a meeting, oba teba sobola kukiriza meeting ebere wakati wa Uganda ne Rwanda, nga wali ebikolwa ebicha agenda maso, ebyo kutocharinga abana Rwanda, ebyo kubata, nebyo kubabuzao abana Rwanda wanumugwanga Uganda, nga wumanyi nti embera eriwo wakati wa Uganda ne Rwanda, sinunji. Abana Uganda tulira wanobaku bibwa masasi, abageza kukuresing a board ogenda side ze Rwanda, nabana Rwanda abageza kukuja e Uganda, na wabaku bibwa masasi, bafa mungere etate girekika. Kakati Yesu ngalwachi, Yolanda McCall, government spokesperson, we Rwanda gambia ntibo, sibete gefu, okubera mu meeting negwanga eria Uganda obo kukanya kusonga zino nga Uganda tereke dao okolwa ebikolwa ebibi kubanasi bayo. So ye mbera echali nzibu nyo era kati wenjogerera boda ya Uganda ne Rwanda echali nzigale. Abana Uganda bakola business tebakirizibwa kuyingira mugwanga eria Rwanda abageza kutwala ye ebya maguzi. So ye mbera echali wo muganda wange abantu bebuza chechi genda maso. Era emabega kwao president we Rwanda Kagame yavude na alabula aba na Rwanda bonna nabagamba nti mulekerao okugenda mu gwanga eria Uganda kuba byonna ebigenda mu maaso mubiraba banasi bafirayo abamu babasiba kakati bonna bogenze Uganda ne bakukwata ogenda kafiramu weka ye yabalabudde bonna aba na Rwanda bageza ko kwagala kuja wana Uganda yabagambye nti ogenda ku riskio genda wekango manyindi government tengenda kubange kuyamba bonna ba ofunye obuzibu bonna bonna ngogenze e Uganda. Era n'ekirala kibagamba abe Rwanda bagamba nti government ya Uganda esupporting abo gangs oba esupporting abayekera abagezako kujjako government ya President Kagame. Era bagamba zezimu kusonga lwaki tebasobola ku holding a meeting eyo oba lwaki tebasobola kubera mu meeting negwanga eria Uganda ngeze songa zona zichagenda mu maso ezi songa bwezi tobe zichali muganda wange. Na era government ya Uganda bagamba nti byonna byonna ebyo government ye Rwanda byeyogera nga bagamba nti ba supportinga bayekera bakola kibi nabye boogera bagamba nti bya bulimba bo babyeganye bagamba nti bo ebyo byonna tebabimanyi nako kakati kiraga nti meeting wakati wegwanga eria Uganda negwanga eria Rwanda si yakubeera wakati bano balina okusoka betereze Uganda ino kwetereza ne Rwanda ino kwetereza meeting erioke ebeerewo. Ne kati ngesonga zichali bweziti meeting tegenda kubeerawo era tugenda kudda mtu labe abanasi be Rwanda nga bafa na be Uganda nga bafa kuba buli ageza crossing a border ngo limu na Uganda ngo limu mugwange lya Rwanda bakubira ya masasi obane bakusiba era ne Rwanda no munyarwanda yina baba ageza ko kujja mugwange lya Uganda era esonga zezimu osanga nti abamu baba sibye abamu baba se kakati tetumanyi oba bagenda jikola batya naye nga esonga zo zikula esonga eze ikula mpola, eze ikula mpola, ebitu byatandika mpola ngebyo kusaga na ikati esonga wezituse, songa ya amanyi nyo, bayiro kumanya nti bekanya ene songa nga tena ba kusajuka. Kube mbele liwo, wakati waga na mawanga abiri, ila emabega kwao, negwange lya Uganda lya vayo, nili achuzi nganti government ya Rwanda, isupporting abayekera, abageza kukuja ku government ya President Museveni. Ila kati esa wazino, government ya Rwanda na evu denge gamanti, government ya Uganda na ye supporting abayekera abageza kukuja ku government ya President Kagame owe Rwanda. Zo esonga zo bwezi tobezi chali muganda wange wabula tuchageza kugenda maso nokuwa updates. Gwecho ino kola tova ku the buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene kukadeka notification esonga osobola kubanga ozigoberera bulungi dala wano ku the buzz UG. Amanya MC Morio UG wendi ne timu yange tuchaliwo okutusa kwesonga nga bwezi imiride wano mu entertainment
current events, sports, nebidala binji wanoka ku the Buzz UG.